Mirembe bwe yawulira abazigunga bwe babadde baagala okummiza omukka omusu n'antumira najja okunkulisa era n'ayongera okunkalaatira neekuuma ennyo buli wembeera. Ku olwo najja lwantumira okundaba nange mu ttuntu lwe ŋŋenda ewa Muyodi tunyumyemu kubanga bulijjo emboozi ye newankubadde yabanga yalulonda kambe naye ng'ennyumira nnyo naddala bwe yabanga ekwata ku ntabaalo. Bwe mba nnyingira Muyodi n'agamba nti nkulabidde mu maddu era olyose n'ojja. N'ayongera era nga sinnaba na kumubuuza n'agamba nti jjayo amafumu gaffe ogazigule era tugawaagale sikulwa ng'omulimu gwago gulabika. Olw'okubanga baalugera dda nti okadde magezi ate era nga bulijjo Muyodi yalabikanga ng'amanya mangu ebifo embuga ate ng'atubuulirako bitono. Bwe yayogera kino ne mmanya ng'akabi kasembedde. Wabula ye yali tannayagala kumbuulira mpozi ng'atya okuntiisa n'okunneeraliikiriza. Amafumu agaali gafumye era nga gafuuye olw'okugafumita migogo nga neegeza mu kulwana mbakyenje nga tuze oba yayagala gamba nga tukuze. Mirembe n'atuuka. Nze yampitako kutwe ng'atandabye n'ayingira mu nju ya Muyodi mwe yali. N'alwayo nnyo nga boogera nange ne mbeera ku gwange. Nga mmaze okuwagala amafumu n'okugazigula nga gonna gamasa ng'enjuba era nga gasalanga kamwano nga n'engabo maze okuziwawula, Muyodi n'ampita n'ambuuza oba ng'omulimu ndi wa kugumalako byeya nga sinnagumala. Nze ne mutegeeza nga bwe ngumaze. Teyakirinda na kunzigwa mu kamwa n'aŋŋamba nti jangu nnoowulire bino Mirembe by'agamba. Nga mmaze okuyegeka amafumu gange n'engabo ku mutuba ogwali mu luggya ne nnyingira. Muyodi n'asaba Mirembe ambuulire byonna. Ye Muyodi n'asituka n'afuluma. Ne ntuula erudda w'eddiiro ne munnange n'alituula erudda. Nze nga mwolekedde ye nga yeekiiseemu katono. Ne nninda ambuulire bye yali ayagala okumbuulira naye nga ye asirise beccekkerere. Nalwadda ki ne nsituka ne ŋŋenda we yali atudde. Ne mmukwata ku bibegaabega bye byombi nga muyimiridde emabega. Naye bwe yasitula amaaso okundalamira ne ndaba nga gonna gamyuse gatulubidde gajjudde amaziga era n'okutya nga gansobedda nti nga sigeega Mirembe gwe mmanyidde. Ng'omuntu waakugamba nti yali yakamala myaka na myaka ng'ali mukulira nga munange nno togaana. Ne mubuuza ensonga emukaabya bw'atyo naye nga nessamulako nti muleke. Nange ne nsirika nga wayiseewo akaseera n'ambuuza oba nga waakubimbuulira nga neesimbye nti onga amafumu g'abasagala. N'ayongera okuntegeeza nga bw'atalina mukka gubituuseeyo waggulu gye nnali. Saalwanga nange ntuula. Nga walyoka atandika nti sirina bingi byenkubuulira era nze mbadde simanyi nga naakusanga eno. Mbadde nzize kubuulira Muyodi bye nnawulidde yabikutuuseeko mpolampola nga ntya nti bwe naabikutuusaako embagirawo bijja kukuutiisa nnyo n'okukweraliikiriza. Naye ye Muyodi bw'abiwulidde n'aŋŋamba nti nze mba mbikubuulira kye kinaasinga. Nkanze kumwegayirira abikumbuulirire bw'ataagaana. Naye maama ntidde nnyo ku lulwo kubanga jjo twali tuli mu lusuku omuwala oli omumpi omweru ndowooza omujjukira gwe wawonye nti. N'ambuulira nga bwe yawulidde ng'omwami alagiriza agasajja g'agalwanyi era ng'ayagala agamu ku go ga Kirimegga agasingira ddala okukekkeza ennyago ge gaba gajja. Bwe yambuulidde ne mba ng'akyalimu akakunkuna naye ku nkya ya leero mbadde ndi ku lubimbi najja ng'atuuse. Nannyinnyonnyola nga bw'awulidde kagulu ka Namunye ng'alagira ekifo awanaazannyirwa amafumu kirongoosebwe naye mu kyama era nti yawulidde ng'erinnya lyo balimenyeramu ago agaba abajja okulwana. Olwasirisa kino amaziga ne gamuyitamu. Nze ne musiisiitira asirike kubanga nalina bye nali nkyetaaga mbuulire. Ng'olunaku abasajja lwe balituukirako gye bava era n'omuzannyo lwe gulibeerawo naye ye ne yeeyongera bweyongezi kukaaba. Nalaba nkootera mu gaalumonde ne musaba kimu kyokka neesige. Teyampuuna, teyannyanukula wabula okusituka obusitusi n'atambula nga bw'agenda ajjonkera. Bwe yali amalako oluggya n'akyuka n'ampenya
ne ngenda waali naŋŋamba nti nkuyise kusiibula na kukugamba kundabira mu yodi kyokka nkwesiganga nga ne byenkugamba bimbuze. N'akyuka n'atambula. Kale awo tugenda okukoma olwaleero we tujja okutandikira enkya. Mwebale nnyo abagoberera, mbaagaliza akawungeezi akalungi.